Ochali ku Saturday edition Emikolo nebaganga nawaddayo waka nkujjukiza nti osobola okugenda ku simu yo noteka nogenda mu YouTube noteka mu Bukedde live stream nobira tengo mukolo tukunyisinze tugamba mbuna teyamu naye wenatukire wakovuga speed ned wali mu taxi yo kola ekyo kyokka kyokka ojja kuba otweyungako bulungi. Ebintu siya kuzanyira ye buli mwako ati kiriza ne wangwadoli wakiri kwa na UPC buli okona ne basonga kwomu ye twali buzibu kyali na byeba yingiza okwogera era mwacho amusira mukwate ko amwengere ko tukawali kijo kujala ngoto Basenga, obasenga, chikulu nyo ku mukolo ogwo kwanjula kubanga era gye buva ne gye bwenkana nti w'osooka n'ofuna omwami oba sweetheart ekintu ekisooka okuzira ogenda wasenga n'omugamba n'ensenga omanyi nafunyayo ki sweetheart kyange munaye kifaanana bwekiti ne bwekiti era asenga ebiseera ebisinga yasooka okumanya ebintu by'omwana omuwala kubanga munaye yakola omulimu ogw'okubuulirira era ky'obulama nti waavaayo mu kiddaala bw'ati avaayo agumidde ng'ayina essanyu kubanga abeera akimanyi nti nno emirimu gye yagikola ate buli kimu tekyayita ku matu. Norecho bambi Florence, thank you so much okuwuliriza senga n'otuukiriza munaye bye byagamba ky'ova olaba otuuse ku lunaku bwe lutera ky'ovula nti ne sengawo afulumye ddala mu kiddaala ng'ali very happy. Obamanyi oba mulimu gw'osinga okumanya? Taata, nina bwensinga okumanyira ddala. Naye ekifo ky'ennyonyi, ekifo ky'ennyonyi. Taata, omuntu omukono asooka kukonoolira ngalo. Kituufu. Abeewangayo bakono wale singa asooka okumasana. Anti omala bagamba. Ffenna tutambulire mu mbeera. Eno y'ekifo ekinaaza ku maaso y'ekigalubiri ziwale ku kiweffe. Eziyiza yetika. Ne bakukuweereza eriko tonic. Bazita tonic. I expect. Ennyabo. Manyiranza wenyini. Mwana mlezo mugabe.
kana kaseera singa yagenze nalondayo omuko omwami omu nayo kumulaga mbantu era nagamba mbu yono sweetheart wange kubajjukira era singa yabeera amanyi ensonga zino era olumaliriza bagenze butereevu mu nju okuzaalibwa kubajjukira nti emikolo gyonna giggweera mu nju era munaye ke kana akadde kolaba nti ate omuko bamutete mu nju ebintu munaye ate bisobola okuba nga bikolebwako bamaama batata ono ye mwami wange kula muwala wange Naabayigo Florence ye mbakedde naye mwanzaala fenno tuli bazzukulu bannamwami ebuwama tweddira kkobe akabbiro kaama ate mmwe gwatyo ngayiddira nti maama nye Kabugo Tonny kitange nzikiza nga tuli wamu ne muto wange ng'olaba Tonny Kabugo taata mu maaso go tusaba kuzaalibwa mu mutima tufuuke abaana singa wabaana sooka omuwe kyepeze muwulidde bano muli bazzukulu baani omulenzi otwogeranya kuzukulu wa mugema abeeki ab'enkima ate ffe tuli bazzukulu bannamwama ab'ekkobe waliwo ekiziyiza kyonna ekiziyiza ogenda mu maaso awo nno mwekubireko omuganda muganda wange muwala wange Florence Naabayigo beeranga ku muwala wange maliriza omusenga yafulumye n'omuko ate n'asooka ajja n'amulaga mu bagenyi abazze wakanamugamba bannaye yono omuntu waffe eri ekintu kiwedde n'ekimuli kye kino kimutaddeko yono sweetheart waffe atete Florence era bambi webali nnyo munaye Kabugo okubeera ng'okoze obuvunaanyizibwa munaye n'ojja omanyi munaye abantu abamu atuuka n'okulunaku luli bambi omugole n'akaaba amaziga n'agamba nti banaye sweetheart wange nga tanaba kutuuka naye bambi thank you so much kubeera ng'otuukiriza olunaku luno ate n'olufuula okubeera olw'ekitiibwa n'abazadde ne bataata omwana w'obulenzi gwalonze kulwa muke bataata baabaana wano baganda bange gye bali basenga bonna gye bali ab'emikwano bonna baabaana bakwegesa amaaso bamaama gye bali mu nyumba bakoja bonna we bali bajjajja gye bali mumira ono ye mwami wange be nnonze ojo kuwani wamuwala wange Naabayigo Florence. Zingara zawulira obuyindo.